moyo uyo ayita mu kibinda kwenda leo oyo unakumsiba kumgongo tumugemere turakutasa Israeli Orwange tiko orwange aye esan awo walero hebanga yakatona bwe baliti haina tulimukwana yes ngafulingagana kunakama sababu alikuma na tunakuwa mtwa aye mwijembe moyo wakatonda ngali mwifwe baba katonda yabalo kutukuba na mubesao bako walero ngakukakuna kuna mwisagongo asante sana katonda katonda kutulekao wali nekigenderwa yes ngakuja kufa kuwewe ezira abanyakasobola kubitawo nate nabona ku maiso ga katonda ezira abanyasobola kuva mu binagati uyo agiye okutola ku isango okola story y'emitini n'atagale nakati we kale awayo kakati mukutolereyo okubone ebyo biki yasiba zipeno ukakasantatawe wali okulekula entebe ng'abava mu mubiri bajja mu igulu era katonda yalaga nga bagira muki mu igulu tijairanganga mizimu mbe balinganga bagiye mu igulu twamana nti oyakoze eki amamudde haleluya omekwa kayigali bajja olwaleero nezirakola ki aja mu igulu era ezirajjanga bafwa bakati agiye gakutena kuliti amawulire gafuluma tikaiti agiye haleluya ani tusimba katonda oyo akwiziza olwaleero ng'otyaime munamulondo njo alina okukubitawo ajabone kumaiso katonda lesewa abantu be abatono bati abasobola okuidagano nga tibekwese kubanga wali wateebwa ekipande ngaidagano dangotere kujakiti nga n'omuntu obusibye batakubona kubanga mbegaligali bana katonda yena twebaze ino bwana bakibi wena mwe bali kwemerera mu kibuga ekyebwenge Itokeme kumusei mungalo. Imwe. Banga bona Israeli na pato tiyo. Bana online omukazi yana aliyoti Robina Kachonga aliyoti ndani aliyoti Mchala Sandi. Omukazi yana yatabira kwa muntu. Ate boka tonda aliyoti yaba kwa bulungi. Omusala mukazi yaba mutamivino, omusala yaba muombefu. Kale katonda yakumwa makago. Mwele kumalirira. Mukama yebale. Ensonga yetu liko olwaleero yetujja okwogera erinda lyeti. Twebaze obumalirivu katonda bwe yabataamu. Twebaze katonda obumalirivu bwe yata muzeeyi. Ngabwenye ebintu bikyuse, ngabwenye embeera eyonooneke. Akoba mbubamwe tabulire olusembayo
tiyagana kubuulira yayemba bwalwemba yabaleka ng'aliiko nati bano mpirano munaamabuulira ki emyaka 40 ng'akulembera ekkanisa eno nga tetambula eti ekkanisa oba ewali etuuse wano nemerere mbuulire ki yabembera ati muggulu mulimu bingi yagenda okweyita ebyafuluma obugumu obwo omuzeeyi bwewakozesa n'obwamansuka ekisibo kino kyona kyona kitandika okutegeera buli muntu atandika okujja ku lulwe ng'agumye nga yeesize katonda twebaza katonda obumalirivu obwo kubanga ku myaka gye wali olimu ni ku mbeera yewabitamu yona yona y'ennyuma y'obwavu ni ku kitiibwa kye wali otuuseeko ni biwali obwaine wataba katonda osigala wakoti ntawe mukaka nsigale muno babandika bandite ekiba kibe ayo kwemerera n'obaleka noyida nga bwe yeeyita n'ensonga lwaki tuboneke mukama yebaleka n'olwekyo olwaleero titulina kwogera bingi eze byange mbibuulirira ku rediyo mubiwulira wabula olwaleero kenja okubasonera ku katono okuba twetaaga muzeeyi ayogere ku nti kuba bigambo bibiri era kasooke mubuuze ayinza okuba nga alwede yasookewo komenkereza oba nze mbalamuseeko n'ebigambo bibiri bisatu muzeeyi ayogere muzeeyi kiri kitya nenza osookewo oyogere n'abantu bano oba otuwajjaamu oba oyogera oba otubuulira otya kiriyoli iwe osookewo zenanga kumalirizaku konkludingi oba nze mbalamuse iwe omalirize wulira eidembe olwaleero lulwo katonda kyayenda kyaba kukozesa sooke nibalire amina walinga muntu ogumulimu gano omulongo ekiyo kalolingira atutona egamba byokukugira kuma era ni mamabeera n'amakage abantu abo bateeka okujjukirwa ojeino bali mu enyanja eriko omuliro olingira kupita ali mu enyanja abasigaire wabula tolera wandibaye nga kubanga omusaza lwasaga b'ensiko musaza ndowooza olina okwanjiriza sabayekera sabalwanyi sabayekera sabayekera b'ensiko nyingi bulungi bweno ayi ovaayo ebintu by'omwenge by'amaani byonna babiri bakyenge kugolokoka ayi bakatwalira okakanga akatono kali bakanyanyika ngaakatonda ona bakukozesa omuliro gwaka nabbi gwe yatuma omuliro gwaka gweyongera okwaka omuliro gwaka nabbi gwe yatuma omuliro gwaka gweyongera okwaka omuliro gwaka ozeeyi gwe yaguma omuliro gwaka gweyongera okwaka omuliro gwaka nabbi gwe yatuma omuliro gwaka olwolunaku luno olwaleero kityo bwe kyateekebwateekebwa oli katonda okola ebikulu katonda okola ebinene katonda okola ebyamaanyi katonda atema enjiraga zirangira kyoyinza okuba nekiba kyotenze tekiba ng'otuma ekigambo ekyo okirondoola okubona nti kituukiriza ekyakituluma nife twemerere gano ng'abaana ezira kyetuyigiwagala katonda nibwe omuddu mwiffe tulinira tawaifa yemerere mwiffe tusabe ekigambo ekyo mukama ogonze emitima gyaife gibikule oiza otyamemu ekigambo ekyo eyabye mwiffe kisobola okutoola munakafe nkeenayina ali mwiffe ekisa n'okusasira ekiwasuubiza abakwenda leka kyegaite n'obulamu bwaife mu linnya ly'Yesu ife n'omwana n'omwemu tube tubisabye mukama waife yesu kristo yebazibesaba ndata waife atyameko nze abavuka babayire gano bakinyama kinayiganemi agenda kugwa
mpera n'obanga bana mwena mutyame oba mwanzeegeeyo okukina nabo amagumba ga muzeeyi gali gatya aye amagumba ga muzeeyi tetigeisaako kuba katonda mwene nayimirira muzeeyo singa ti katonda muzeeyi mulitali atyo olwaido baalaze mu mawulire namunkani wa myaka 10 aye ngumuna n'okutyama omuntu betasobola akolaki okubiramu aye muzeeyi ali 10 plus katonda antulekerebo olw'ekigendebwa ebayibuli egoba Yesu yagoba nti ng'omusana bwe tukali musana ng'omusana gukayakamufe tutambule ng'ekizikiza kikali kolaki kutugemerayo ekizikiza bwe kinagema tetuyina kolaki kusobola kutambula kuba tulaba tutubona ye tuli kolaki tujja nga bwe tukalirira tawaife Yoswa tumote buliro abantu bendayina ebigambo by'omugenzi byasemba yakuba ati mugenzi yakobanga atya nibo olwo babakabera ali kulya ayemereza okulya awulira ebigambo by'omugenzi byakujinga so nesaawe nonzi tukali naye wabula alikwogera ebigambo bye ebikola ki ebisembayo nga tewaife nabbi n'obu yali aliwo yakutera okwogera ebigambo yakwati ebigambo bino bye ndi kubakobera nebirebayamba nga nviirewo ebigambo ebyo maama nebikuyambye okwemerera singa twawulira ebigambo ebyo maama tetwalikwiire emikono gyekisanga kuba sitaani eriyo olwebyo lwayembanga ati ekiseera kiwaireyo ekiseera kiwaireyo sitaani atyamakontebe kyali kitegeeza ki essaawa eno sitaani n'atyaime ku ntebe nsiima katonda nebaza katonda nzeewe bali kundikiriza seena okuba ku mubaana bo okwogera ku baganda bange bakaire bange bona tininza omumanyi era tininza omutukuvu eno tininza ijja ino wabula omuzaire ate bwakola mbeera abaikwedaotya maama beeka situkolidde okola eki nsosotole kino yakobo bwabakaaliwo ebigambo bye byasemba yeeyita abaana be yakuba ati abaana ba Isirayiri musembere mwide mbakobera ebirikola ki ebibabaako mu ssuula 48 ate wayogera mu bibiri ebiri yakuba ati Lewubeni omulebeko kimaadi ono yabibagwaza ekitanda kyange yakuba ati Dankani Yuda oyo omuzira yagwama ng'empologoma yajja akayogera ku buli muntu yena yena ng'ebyokuba bakuyabasalira omukisa n'essaawa eno Yesu ali kukusabira lwamukisa essaawa ye ali kwambula ebirwana ife tulikola ki tuli kubyambala nsiima katonda olw'olunaku luno olwaleero nja kwogera ebigambo bitono tidda kujja mu bindi ino tetagatuulirwa okubaako erira tawaifunze bagalukayo ni muzeeyi alina ekiibulo ekinene Yobu essuula ey'okubiri essuula ey'okumeka nze mbako nti ife tutambula na bwino nani azita bayibuli birira ne bayibuli tuteekera okugikozesa ayita okusoma ey'oluganda abasomi bayita abazungu you have an English Bible nani ali kuli bayibuli y'oluzungu abasomi ng'osomesa oluganda n'otwogera ku luzungu olwo olunaku luba lubasaze Yobu essuula ey'okubiri aye ne bayibuli y'oluganda we have got so many Bibles here Yobu essuula 2 n'okutandikirawo abo inatandike omuzingo zibiri 5 bitano 26 ife tuli kulwana olutalo katonda bwaida eri abantu be katonda mwoyo aidaya mwoyo era kyokwakuba nti eigulu n'entebe ye ku nsi kwata ebigere bye yakuba tinomba kiye mulinzingira katonda nyereka ayogera n'ife mu universal church ng'akuba tugolokoke tuzimbe ekanisa ya Yesu Kristo entukuvu etaliko bbala oba olufunyiro newankubadde obulema ife tuzimba bisenge mwenda katonda nayenda bisenge mbeera n'eno numba yakusula esaawa nefuuse eki kanisa tusobola okugifuula sio watu atamuguluma teroba tuleetera n'omujja okwira n'ongesawo zaduma gikoze eki oba okugifuula eyundiro twalundira mu bukoko obuto enumba entekola ki oba okugitwala mu lodging nibanwira mu munge enumba entekola ki bana ife tusangaire okubabona mutuuke essuula 2 Yobu essuula 2 n'okutandikirawo ayita kumakwakumeka essuula ndala n'eyokubiri yonka Yobu essuula ndala n'olunyiriri olwokubiri wonka Yobu ndala essuula 2 okutandikirawo n'olunyiriri olwokubiri omuzingo 5:25 essuula 2 n'okutandikirawo paka ku lunyiriri olwokubiri atya yazaalirwa abaana Yobu awo nate olunaku lwalimu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne Sataani naye n'agira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama olwokubiri Yakobo
Mukama n'agamba Setaani nti ovaawa. Setaani n'addamu Mukama n'ayogera nti nva okuddingana mu nsi n'okutambula omwo wano ne wali. Osomo olwokusatu yakoba ati Mukama n'agamba Setaani nti olowoozezza ku muddu wange Yobu, kubanga tewali mu nsi amufaanana, omusajja yatuukirira era ow'amazima, atya Katonda ne yeewala obubi, era akyanywezezza obutayonoona bwe, newankubadde nga wasaakiriza gy'ali okumuziikiriza bwereere. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Bana Katonda bw'ayita eri abantu be, Katonda ayenda mutima. Katonda yakutaamu ekyomuwendo. Buli muntu gw'obona obunoobvalyo mu maaso ga Katonda wa muwendo nnyo. Ekyomuwendo kye yatta mu muntu n'okuwa omutima gwe, oba wanfeete, oba mulema, oba mutulu, oba mwavu, oba mugayiga, alimu ekyomuwendo Katonda kyayenda. Katonda talingirire mubiri guno, talingirire feesi, oba ogikuba ebizigo, oba togikuba bizigo, Katonda tafaayo ku feesi. Oba oli wa kabina kazito, Katonda talingirire kalina. Oba oli wa sereba, Katonda tafaayo. Wabula kire ekyomunda kye Katonda kyakola ki? What is the state of your heart? Katonda bw'avaayo aide eri mutima. Mpera ni sitaani yena aide eri mutima okukukafuwaza okugwonoona. Singa sitaani ayendanga bibiri yalibaire kabanga mu masaba yakoba ati imwe amani gatuwaire ku mutuweereza amani, ayi sitaani yena aide yatyama ku mutima. Ebbayibuli ekobye nti abaana ba Katonda kulwalira ne bajja okukiika. Sitaani atambulira mu bantu ategeera bulungi ino nti mujja kukiika nga mukaali kutuuka mu fellowship gathering solukuŋŋaana olutukubule mugiira okulagi. Oyambalanga engoye nga sitaani yena akwambaliramu ng'alimu iwe. Sitaani ayambala iwe niwe oli kikooti. Emibiri gino nebibe kikooti ekya sitaani. Mpera ate buti bw'otandika okuyita bw'otuuka munankani nga sitaani akola sitaani naye n'agira mu baana ba Katonda nga bwe tuyigira okukiika. Sitaani ajja kakyusa ebyambalo, otalowooza oti isanga oli bwe wali oyidi, isanga yavaayo bwe wali oyidi, wabula mpera ate sitaani yayingira mu isanga ng'olwembalo lwe lwakobanga nti ekiseera kiweereyo sitaani akole ki atyage mu ntebe. Muzeeyi atoola entebe okugiga isanga ng'omwoyo wa Katonda ali mu isanga. Aye ajja okola atika nga libaganga isanga nga ne sitaani yena akola ki ati ayida mu birowoozo. Abaana ba Katonda bajja okukiika ne sitaani ayingira mu sitaani tayida n'atyamagale nti era entebe sitaani n'akozeeki sitaani aba mwibwe aba mumukazi oyambala egomasi yena nga ali kwambala, wayambala esuuti nga bwenjambaire yena nga alikola ki ali kwambala, wataako t-shirt wataako ekitenge ekisinga okuboneka obulungi yena nga akyambaire, wagema Bayibuli yena yagema Bayibuli. Kuba obona ndowooza bwali kuweesani Katonda Yobu akutiira bwereere wamwe byonna byonna nibwe nalibaire nize tyali kutiire nga bwe tuyigira mu ndowooza ezaife. Iwe tosobola kudetekitinga kutegeera sitaani ng'ali mu iwe. Katonda n'agwa Yakobo ati abaana bange bagiira okukiika. Aye sitaani gaaba ku ndegere tiri kumubona. Olwo Katonda yavaayo. Katonda bw'avaayo ayida mu mwoyo ajja okutuuka nga shuwa nga sitaani ali mu iwe. Muna sitaani yena akuba mu ngalo. Sitaani yagema Bayibuli eno yagisoma. Sitaani yena agema olwemba yayemba. Aye nga tosobola kutegeera nti ono ni sitaani. Wabula kyetutegeeraku nga sitaani ali mu ife. Omwoyo wa Katonda bw'avaayo n'aba mu ife n'atuyamba okutegeera nti oyo sitaani n'ali mu oyo. Ebigambo byeyogera nasobola okubyawula. Without the help of the Holy Spirit we are bound to fail. Bwe tutaba na omwoyo omutukuvu okutuyamba tujja kulemererwa era tujja kuluuzinga. So sitaani yena ayigira mu baana ba Katonda. Kyetutegeereraku nga sitaani ali mu ife ebigambo ebyo tubigemagana. Olayogera byako ati akaana ate nze abantu abo mbayibi kuva era kebe ebisaba tyo olwo sitaani amaze okola ki kasita twogera ebigambo ebitagemagana nga sitaani amaze okola ki okutuyigiramu. So omwoyo wa Katonda n'avaayo akoba ati ebayibuli ekoba muzeeyi banaaza n'atera okukisoma kiri mu Yokaana bona kwe banaagira ki bwe banaategeereranga nga mazima muli baana baani tuli baana ba Katonda. So bannaffe tujja okukuŋŋaana olukuŋŋaana luno olusooka ne sitaani tekeirwa nga muzeeyi bwakobye nti eriyo abamegani eriyo banansiko kikugema kafumo. Bannaffe tubasangalire okubabona. Enjiri ewooma eya Yesu eddudula. Tusabira abasumba, tusabira abakaire, tusabira abawala. Enjiri ewooma eya Yesu eddudula.
musangalire nnyo akakemba kalikubayozayoza tuuka mu kifo kino nti bano enjiri ya Yesu ewooma enjiri kitegeeza amawulire amalungi agasimulula abantu okubayizisaamu essuubi olunaku n'olwaleero tuli ba mukisa natambwire ku ngobeere kuba nange najja paka bulamuzi abantu balimuna pakuyatayibala kyekitya najjukira muzeeyo omulanyi gwetwaliko nga Museveni ali mu nsiko alikuwana alwanyisa gavumenti obote eri akawulire ke Bluetooth has been disconnected. eyo eyaba atyo akawulire kale Bluetooth connected. ererere naisano erikutuusa oba nange mukama waife Yesu Kristo Pawulo yatambulira mu Zirukalu okusimba emirembe z'abalina bamutuusa abantu omusaza Katonda yabanga ali kutambula naye amunyweza yamutuusa buli bantu abatumye bamutya omusaza yebatuleetere mutemu yayita diini yayita ne Sitefani eyo kale ndowooza alina kutumala bamuleese kutumala bumayi nga Katonda alikuboneza Pawulo amutya Pawulo eribasawo ebiseera byatuuka Sawulo Pawulo Katonda yamutuusa ku bintu ku diguli y'amaanyi n'omutume asinga batume bonna yaganika mu nebyawandiika ebitabo byonna Katonda yamulaga ebigambo ayi ebyabana yabitabo bizibu nga bali kumukamula bali kumufafaganya omusaza w'amaziga Katonda yamwolesaako ensi yali kujjamu yali kupaka yali yalinga ku nsi kibonanga ku nsi efaana kino tewulirwanga ku maaso g'abantu era azamuti yali agitegerwa efaana ebigirimu abantu kino kibabibonangaku omusaza yayiramugambo yabona byekuŋŋanyikizaku ebyamaanyi nga musana amakulu nga kwati bino nakutambi biwuŋana bubi yabikyawa yayogera n'okugamba nti kyekinjakwana n'okwagala kwa Katonda okuli mu mwana we Yesu Kristo kubonanaku ayinza alikubonabire kuyigazibwa alikubonabire kuyitibwa alikubonabire byamaanyi alikubonabire tweneyo baana ba Katonda ebyo byetuteeka okubona Katonda byetusuubiza aye tuteekwa kubita mu kifo ng'ekyo banaffe babita abazira babita mu byamaanyi babita mu kukemewa babita mu kusibwa okusooka tukali kutuukamu babita mu kukubibwa babita mu ndala babita mu nota bakalirirwa ngebaliwekukira yabalumya endala abanekyekiringa yabakalirirwa kyebugamba nti banange ngaobwine ebizibu nga bino bitwatuukamu iwe iwalumukira otavuma Katonda nokati Katonda ndowooza tatwenda oyinza okusala otyo Katonda lero ndowooza totwenda yabahakulindira kisani nga kati Katonda nga kati oyo wange talina kufaanawe nabeebaza abavuireyo ababaireyo nkalaza kiyinza kwananisewa bwokooti yenviira bano jja mu igulu abasaza bakoze ebikolobero bingi batwesa amaanyi agetutabanga nago batufuula ebintu ebitutali batufaanana ebintu ebitutafaanana nabo batweta ebintu ebibi amaanyi agetutawuliranga nago atyo aye ffe Mukama Katonda yatubuuliza kati biba bakola tuwe bifaanana nkumi nenze Katonda wayo banange nabeebaza obuli kusaba nze okusaba kwange olutalo lwange Mukama luli nkusaba awo okusaba okwo Katonda wange mwona bikukukenera okw'amaanyi olina okubyanga ozza mu maanyi fuba okufuna olutalo lw'okusaba tukaali nga no tukaali twakaba ebimpeera n'ababonekeku mwireyo n'amaanyi mutabona nti eno gindi tasabe kuba lwaki tebatwegulire olowooza bali ayogera ekintu amatu gaffe gali ekyo tinekyo Katonda nga alwana efe amatu gaffe gabireka donc muzeeyi dada bakiteegulawo bakitengire n'amaanyi agaboneka tifaanana
nidde okulwana kwe kulwana essaawa eyo nidi katonda waita abantu be nidi katonda buyatambula ne Dawudi nga Abusaalomu nga amuli bubi nga ali kumufaafaganya Isirayiri yonna nga ekyukire Dawudi nga Dawudi ajja kwekyo katonda yatola Dawudi zeno saaga ndi kufaanana nti twena otikufaanana kuti katonda essaawa eno nali kulwana katonda nali kulwana buli lwe tusaba katonda yijjatusaawa buli lwetweta katonda yijjatusaawa otayingiramu mu maiso matu ono tweyongere okwegeta okubabala kubanga tuli mu nsiko tukali kuvaayo weyonge okuguma tukalira n'omutala tukulengeza abayita batambula mukibuga batambula twenampeanantuke katonda yetu notatibwefunga abantu katonda yenda abantu be okusingayo weyenda yakwenda okusingayo omwenda kale watwenda okuvaga tewali kutwendera kayinza kuteeka muzikini kikisoboka wekakase tikisoboka atunga okutuleetera abalala batumalayo tikisoboka bwoba baawo ng'osaba katonda alikutwida katonda ali mwife w'amaanyi babiweyongera katonda ali mwife w'amaanyi wabuyinza agamaanyi okukiikiriza nti w'amaanyi era wabuyinza ajja kutuyinzisa okutusomesa mu mwiga guno mu lufundo olw'essaawa yo katonda kutusomesa otabona bizibu akotika katonda kali atwongere kwetwala nze namukale nkali n'amaanyi agogera okubana agalwanaganya sitaani nemuwakanya omusaano we bangalinuma kwantimbale agamanya era ajja kufana kuti kirikendesebwa mwaha akonna gonna okwikiza ntisetaisa konebana bitefana kunabyo nkemiriwa ino bayibuli kikyusibwa bimbale ku bingi bayibuli kikyusibwa nagumya abaana bange bali nakati mwemutasondagana mwenkalmaonagana tube abantu abanaku katonda gatutere gatabawuterere mwenambakwani katonda gano gatukwese tutabawo kerere kwanga izo nabwenakalamunzi jatabajayo mini nkesi tikavumabe kakawake kajiyo katonda Shetani walikukolaki mugome mulala kubanga ekigambo ekikola nti muli kuyombagana mwekana mwonka ekyo kyayenda awo wayikiza emuluyi awo gatebyokulasa twongeremu yajimiza atawo yajimiza yayongakyokya yasindika emizimu myenda bulingengadde tumaokusoma dangira katamusuga bwetagwinamu baba mizimu ebiri edo emisuka kaidahitedinabi buli muzimu gwaitakasabuli omusaza afaanana okyabere atamerikano abali musalo gatandika kunafuwa kukyukira baina kuvuma kufaana tutatuukaawo banange gano tutagwanira kitali kyaife gano tubone nti katonda gano kwetwesiganywe batubane nti katonda kwetwesiire gano eddoboozi lya katonda neritusimbula twasobola okufuluma gano katonda netulkulirira eddoboozi lyogera kintuife mutano abali agalala wena kumenya ensoma esaawe otajjanayo mumaiso wenda wafaanani aino byebireke ebyo bireke omaloboozi lya setaani ubona kuminafa ebyo bireke tuline katonda kanayoyifa tukwekenena kyekiri mutima gaife tuterekera ndala yakubyeya terekera ndala ebiri mubantu bali bitwegese kikyetutekokukola ebiwesanga babi bafaana obi
bali awo banazi baiki Katonda yabamukakulira bekolera byabwe Katonda tebamwegi tibabalangalafu olwo bakole obutukuvu niwegini obutukuvu niwegini kale tutayiga kwenge tutayiga mpisa z'abantu abo Katonda abantu abasungula abakisa obusungu bwa Katonda kati obusungu bwa Katonda bwise bwidakunda okulana kwa Katonda bufaana mutewo maaso nandi amananga isana ndaizokuleka nani eyanengeranga munoni atambula nga kadeni akubye nti abo abantu gye beebuuza abasajja bonna abeeronda ku bwabwe okubeera mu Yerusaalemi waliwo abasaga beeronda beene radiyo tegiikamu ng'oli kuwakanya Benikidali n'obuzito bwe n'amaani ge n'entiisa bwe ayabuze ekisaaga omusaga yagwagwo omunene yalambala nga bajja kumuwa kibooko ng'oba noti bajja kumuwa caayi omusaga omunene oyidi bw'alambala amagulu eno tegakona kati amagondera gaba wansi eno yasitukaati ng'amagondera gali ku itaka ng'eno ebigere bisitwike yavaayo yakubotyakubaki ayo abasaga beewaayo abo ba Pawulo balemera ku rediyo babaddaza bano balemera ku rediyo nga tibatiire ekiba kibe kale bajja kubasomera amenya mpera ano abaali Nekemiya beewaayo abo tubalese nimwe abeeweeyeyo mu kyalo kyo mu igombolola mu katawunuko iwe weewaayo titi ayo nga baali omukooti Yesu yebali Mukama yebali batyo batababona ayi waliwo abeeweereyo eno kabona nga weewaayo bona ne beebaza abasajja bonna abeeronda ku bwabwe okubeera mu Yerusaalemi essaawa ejja kutuuka nga tumaze okwingira gale bajja kutwebaza basinga bali banange bajja kumwanya ebigere ko tubasinza nani Muhammad bana bakalire kubana bajja kugaita mwebale banange kutandika bana mwebale banange bitabana mwebale bana mwebale mu Yerusaalemi koro bawaayo abasaga beewaayo kubweibwe sande nimuna amakage babasasule sente imeka kwekuba musala omuntu okwevamu iwe bakuwa imeka mu Yerusaalemi mulimu abasaga bakola ki abeewaayo kubweibwe twebaza n'abaana b'omwoyo abasigala mu maka gano bona kati bakubire ku mungalo bakyali kikaye abeka byeyo basigaire okusigala okwikiriza osigale w'omujini semijini atasoboka n'ogumawo bona muna engalo disi nomuna kusomereze jameshi abo abantu tuli mu Nekemiya essula y'eggulandala olulimi olwokubiri abo abantu ne beebaza abasajja bonna abeeronda ku bwabwe okubeera mu Yerusaalemi abimba Yerusaalemi nife neno ife abeeronze kubwaife ijegano Yerusaalemi tukobote kinaabaawo banange nabakoba nti enjiri yatendera fe abalala twali tutulya mputa tutulya ebyo byenanda byomulya olwaleero okyangambuulira nebyembuulira birubuze abo wenkomye wenemakasitwika lyogeire inzira byenina nibyembeere ndindidi byona birabye tikasobola kubanga jeno weitadumira olutalo kuluto jenineninamu jena maze okudumira wabalanze ndikwibikiza imwe mwena nti beebaza abantu abeewaayo kubweibwe kirikutegerekeka era ninani yabyogeramu basekabaka yena yakyogeraku abasekabaka 12 ndala gavumenti eno yetulimu yava mu nsiko mulimu abasaadde bataasoma bibiina bingi aye nga beewaayo baategeera muzenga akaali mu nsiko beewaayo n'ensaawa eno beidukirwa tunawakumbuka wale wa vijana waliokufa pale kwenye mapambani tunawakumbuka na Bwana sana aliyopiga sana kwa mapimbano twidukira abasata kundi n'igundi abafira mu rutalo we bafa amena gebuga koraki bano boyenda obatoyenda ojja kufa aye munsi ligase kikyonaleka kiki kyonakola abaana bona ab'ekikulu bwe kibayonge twenda kugaiga olosinga abantu tosobola kwiba osinga abantu mbirano mukwano gwaife Daudi
isanga nankola akozeewo abaana kyaba abaana be kyebalidukira nti ono neyanaga abantu n'abaavubaza nti ono neyali omwibire musikuzi w'esente nti ono neyagira mu nnoni bwe yava mu nnoni n'alumuka neera ekirama ng'ali ku pikipiki ng'ayambere bodingi twenaga tubeewo ekindukizo tulagewo ekindukizo nga bakabona batiire nga balabirizi batiire nga besente batiire nga badiguli batiire nga bali kukuwa kiboko nga bali kudooga twinde nga tutambuze ebigero tigaazo twemerere enjiri tununule baganda beffe twemerere ekigambo nga titugulibwa na sente nga ye twidye olw'obulungi bwa Katonda n'okutaasa abantu era nerigase lye tulikuleka munsi obulungi mukama yabale ekiri ekigambo kitulukulekera abaana b'abaana baife n'abebika byeffe babe babitiibwa bayazaalibwa ne Pawulo mukisa bambi abo n'abanunulekaniza ono mwina wakaliireku eyenda nungi eyenda yayemperera ono mutabani wa Namasa nimwe baba tulikukolamu ono nababadaza kolebwa akantu ako yawo Dawudi kabaka nayingira n'atuula mu maaso ga Mukama n'ayogera nti nzaani ayi Mukama Katonda n'ennyumba yange kyeki gwe okuntuusa ne wano Dawudi yajja maiso ya Katonda yakoba Katonda ati ninzaani n'ennyumba yange ninzaani bana bagakoba ati ninzaani banga ninze nvayo ku muwendo gwabalabiriza baale bamanibwa ni batyo nze nvayo nangirira amazima nti mulimba aleluya sada ngabira yendagana ni baganda bo esente ndegwanga dechangagiva wagule bija wapete ayiba bende balimu emotoka bavuga batyo owundi avuga muyaweerezaako ne mwine petera kobati ninzani n'ennyumba ya baba nani n'ekifo kife nani ninze nangirira amazima ng'abantu batiire abesente batiire abanene batiire abagenge batiire ninze petero mutabani wanze mutabani wa Kapalaga ninze kugambira amazima kubanga ife abatono nife tuzuiye nti nife tuwakaine ko ife be banange tekiba kyabwenkanya omuntu bamutunze ekibanda n'akapolota wakatunda omuntu yayina makana abaana yatunda ebibanda yejja mu kasenta yeyira muzigo nga yabana abagabana nabbi Dawudi empologoma omusaza yataka abantu batembeyo obudodo bandaga omusaza ono yandaga omusaza ebwenge yatunda n'ekitanda yatezaana lumbase ife tulikola ti nife baani okuvaayo nituwakana aye nga basigaire wakati naawo basadaka aya bali kulumuka amakoti gakutwike ebitogi bikutwike esaati bikutwike bakyuse ekitogi eno kikutukire bakizere kyeyemu kyakutu bakitolaku yaba esaati bagyeta kitogi lesi ngeza kitogi aye ngesa sadaka kwakire mukama bapere mukisa yongera kulumi amafuta ag'omuwendo omungi ennyo amafuta ago yagayiwa ku bigere bya Kristo abayigiriza bakoba ati gano gafiire ki twali gatunzeemu twakola ki twagagabira abaamu 14 ako Mukama waffe Yesu Kristo yebakoidukira ku bantu ab'okwidukirwa bana mukirize tubamalireko ekirutu mubeere mutubuzeeku omugambo bwetusoma twagani mukirize tubagweko lwali omukazi ole yalina amayisa ag'omwoyo agasobola okubona ebyomwoyo okubona kitegeeza okukulambulana okubona kitegeeza obulamu omukazi bwe yalingira Yesu yamwetegereza ati yamubonamu eky'omuwendo yakuba ati bambe bajja kumuyita ayimbira nono butyafiira gye yatuleetera ekirungi ekyagagano bwebaka osomye mu Luka etajja tukasaawe bakuba Maryamu nti ekitala kiri kufumita omutima ebirowoozo by'abantu abangi bisobola okukola ki okubonesebwa n'omukazi ono abona omuntu gwe bajja okuyitwa ow'obwerere nankanimako essuula 14 muzeyi badaaza nambakwaako essuula 14 omuzingo lw'endakenda nandala essuula 14 Yesu yayogera ebigambo bino omukazi yavayo n'amafuta g'omuwendo 14 oluniri olwokusatu tutandikira ku luniri olwokusatu olw'okulokola ebiseera yakuba ati omusaza ono gwe bajja okuyita bamuyitira ki yajja yakula amafuta g'omuwendo gaali ga sente eningi eno gakulagugana
bakuba gakula nankani dinari 13,000 ezo niyoba iringa dola 13,000 ezo ziba milioni na milioni ez'esente eyitandikira ku 13. awo yali mu Besediya Yesu mu nyumba ya Simoni ng'ali omwani omugengi ng'atudde ku mmere ng'atye kume na omukazi yalina ekipo y'amafuta omukazi yalina amafuta g'omuwendo omungi ennyo gali so expensive ga muwendo mungi ino ndowooza ali mu supermarket omwintu nagenza okuba nga gaziramu amafuta g'omukazi ge yakozesa yayita eri Yesu yagema tiyasimula yamena nakumena entupa olw'obwangu batabula kumusooka batwalana kumuyita ng'akaalikola ki yagemeza nga twena kuti bwemuviira ko tino gali owooluganda bamweta Patrika alina maadi yakuba ati bana nkoze ntya seena okuba mugendo gwaimu okuweereza kuti ye nali kumenya entupa ali kulwala akuba ati batabaamu bakola ki bamusooka ja mu maiso amafuta n'agafuka ku mutwe gwe yafuka ku bigere ku mutwe naye waliwo mu bo abamu abayigiriza abasunguwala nga bagamba nti amafuta gafudde lwaki wa Yesu akalina omulamwa oyo lwaki mutabana okujjayo yakalina omulamwa kubanga amafuta ago bandiyinziza tugatondamu edinaali 3 n'okusingawo n'okugabira abaavu babulungi babemulugiriza naye Yesu n'agamba nti mumuleke munakuwalizaki ankoledde ebisinga okuba ekirungi ennyo kubanga abavumulina ekiseera kyonamwagala okumuyinza okubakola obulungi naye nze temuli nange nze muziraniza kaseera konagona nze ngolola akoze nga bwayinziza akoze nga bwasobola asoose okufuka amafuta ku mubiri gwange nga bukyali nga bukaali kunziika bakaali kumuziika mazima bagamba nti kubakakasa nti buli enjiri eno genabulibwanga buli kantu munsi zonna n'ekyo omukazi omukyakoze kyakoze kinayogerwangako tusooke kumwijukira mukama waffe Yesu Kristo yeebazibira abasajja bali balina emyoyo emibi tolowooza nti baali bayamba ino nga banakukolera ino nga basaasira ino abaavu aye baali baguguze baali bakamuzi baali bakooloozi nga benda amafuta ago bagatunde esente bazibage badekozese era singa baali batunza amafuta ago ne babaga esente ezo ati mutwalire abaana ku tibaalifaire sente ezo baaliguze supamaketi baagula amamotoka baagula ebisaale baagula buli kintu kino ekikola ki baagula ekisanusa amaiso gaibwe baali ngaisanga bwakoze baali bamwoyo mubi batalowooza ebyo kyebali bakuba ti owa Yesu bamujjayo eriyo kaki oti babasaasira ino bali kwenda bamujjere basobole okubakamula mugwemu esente basobole okwegaigagaza esente zemulalitwire okutwalira isanga kaya ate muli kujja wa Yoswa kuba mulijere munajje wa Yoswa mujja kubayo n'akantu kemukola ki kemujjayo mulimu bana bajje wa mujini ogwo mujini Yoswa alina kalungi ki oyakulimirwa yanjira era n'engeri ena bayogera ebigambo ebikutiisa bigogera ogenda kuti bana beera niwe yagala n'omusoto omuvumu n'ogutya tosobola kukuma kuguninaku olw'okuba gufuire okwo timona guyinza okuba mukalimu obulamu bwakolaki ebyo byonna bigambo byakutiisa so bayibuli ekobye nti omukazi ole buli bye tubuulira enjiri mu nsi yona yona tusooke tumwijukire nti yakola Kristo nimwe twena tuli kubakakasa nti mwabeegaireyo ne musooke wa Yoswa mwawulira ku bigambo bino enjiri bigeenaabulirwanga tusooke akola ki tunawakumbuka waliwo kijana wali omusaza oyo nga yenda ino movement ayambala yero engaito za yero buli kyakola kya yero kuti yakomawo yatola n'ekifaananyi kya Museveni yakitaawo ku luguudo lwe beeta Kaguta road eryantonde wa Museveni buli yabitangawo ngabula ebifaananyi bye bende ne yeigwanga omusaza atinde yero yabuuliza ati omusaza ono ayenda movement y'obwagagano tunaaba tumukolera ki lubalula lwa Museveni bwe yaleka ali ku bitabo yakuba ati mwemerere bayemerera bakuba ati mweta omusaza oyo akuba ati sebo omwami oyenze ino movement era n'erinnya lyakyuka bamweta movement bakuba ati ndogeme ku pulezidenti mu ngalo abaserikale ne bazinzeeko nga n'ensowera tetuukayo balabane n'abali mu mbalale nga tibakasobola kutuuka omusaza oyo galakulereki olw'okwenda movement Museveni yamubuuza ati sebo oyenze ino movement kiki etube tukukolere ekizibu kyo kiriki muno omusaza yakuba ati nze ndi kusaba kirala bambe kakeera aye twakabako esuusa motoka imeka itaano mpera aliyateteekereza obugaiga bwidye ekisa kiidye okununulibwa kiidye eyo nga yasaba ati ekyo asabye kibakimuge aye oyakobera kubaire bamukubakuba ati ekisadde ekisiru kido omusada guwalisabye akukulira eyigoba 5,000 by'ettaka akuterimu entobe n'enfaamu akuzimbira amaka gategerekeka mupaka munoofuna mungi so zena kindi kubuuza nti obulokozi
Christmas appears once a year, and all days are not Christmas. All days are not Sunday. Nti Christmas mu mwaka eba mwetya. Ate nakona tukubadde ki sasa Katonda isana no bale. Wagenze okukolera ki? Oh, wagenze okukolera ki? Wagenze okukolera ki? Ebyo badde nasaba bakolo ye. Mambo wagenze okukolera ki? Nisaba ndaki kanda isa tudoka ki? Tusemberera. Tube kunebigambo bifooza. Eri Katonda iwo okuva y'obwire. Okutuukagala. Oviireyo obulumi. Oviireyo obwobulamu wakubotibe kandi etuukeku nfune first hand information tyenda kunkobera bukobere essaawa eno Kristo aliibuuza nga bwe yabuuza Bartimayo omusadde yali omuzibu w'amaiso yaleekaana ati Yesu onsaasire balibakoti sirika ojala kuswaza kasadaka nokusabeseseze yajamaza ati Yesu muzzukulu wa Dawudi onsaasire ng'omusadde yakoowa okutulu Bartimayo mutulu baba wa Muzaya Timayo genda mutulu yakuba ati ffe nga tulabye ayawulira nti Yesu awonya yawonya abazibu ab'amaiso yazuukiza abafu yawonya abalema yakuba ati ayindi onaku Yesu yali okende yatinani ati Yesu Yesu onsaasire Yesu yatuuka yawulira oleekaana olekaana akuba mwemerere mumukoba ide bamukoba ati guma omwoyo akuyita era yatambula yatuuka gali Yesu yakunganya ebikunta byezingaku Yesu yamubuuza ati byagala kukola entya Bartimayo nti Yesu amusente ate nga yali alinjako ti mukama wange nenda kuwona iwe kikusiriza omutima ebbanga ireki tusabe Katonda awo ekikusiriza omutima gwe okumala ebbanga eri era ekikuleetera okutambula okuvayo olwa oyibaobera ki olinaki iwe ekisiriza omutima gwe okumala ebbanga eri watuuka okuyitala wava eyobwire watamu esentene ki nsaba nti tusaba tekivaamu kiragira yesanga nga likutuyiga yayiga namukaire abakazi aliga enda kunsobeza enda kunfaanana batya nkawa nabalema okusooka banzitire muje kikisoboke tuviireyo fe bakafurumawo naabo batatya kuba Katonda limwife Katonda limwife titujja kutiitira bonna ebitiibwa omusaga bonna kitiibwa isanga mukuwanguzi mukamuzi mukolobozi munazi mukolobozi kutya oyo mubamutiire aye mpano abaliwo ye ngoyo mpano ki ali makage nzandesa omukini mbuji mukini aye omukini baguzimbira isabo aye oyo mpano twogere nti oyo mpano yaja ali mumasalo nomukini sendimulamu kale abanambona mwibanga malobozi gange ndimulamu kifwanga Katonda andeserawo ensi ebonere kunzi nga Katonda alina abantu bebakuuma nga Katonda alina abantu bakuuma ankumi nze emyaka 12 aye ndiwo omulamu ntambula nakuba isanga nti munange gatumuke mukwemira omuseera ebyo obnananasinga irayidaye ndiyansya kayenze baana bange mugomere abali eyagala mugomere abali okumpi mugomere tatyatisa ya muntu Katonda aviireyo okulwanira eggwanga lye Katonda aviireyo okutulwanirira abali kunagibwa abali kukumibwa abali kunagibwa bakazi baabwe abali kutubwa era abo bonabona bali kunagibwa ebyabulingeri abakyaye bakukyawagana ni baganda bo bakukyawagana ni badiranwabo bo basika obukyayi Katonda enakweyo tuse Katonda
eni ndere mukikolwa Katonda njokera mukomu na mukairo emyaka emingi mutakona kusungibwa Katonda nga bubuuka baba batatya Katonda mukome osungibwa butatutuukako mukome sabusungibwa butatuuka etuli mukama bagamaani bebaza tumuyite omulongozi muyite Yesu